n'omukaaga ng'ono yali omukozi wa waka George Amanyire. Onategeezezza kkooti nga ku lunaku Katanga lwafa bwe yawulira nnamwandu Mole Katanga ng'awuttulwa emiggo emizibu nga ne Mole Katanga ono naye akuba omulanga ogutagambika. Ntono yakuŋŋaanya abantu abalala bwe basula mu nju n'abategeeza ku bigenda mu maaso era bw'ayingira mu nju yawulira Mole Katanga ono ng'akaabira mu kinaabiro ng'agamba nga bwaggwamu omusaayi nti era yali atidde okufa. Kyokka ono mu statement ye eyasooka yategeeza nti mu myaka 6 gye yali akoledde mu maka gano aga Katanga yali tabawulirangako nga bayomba nga n'eggulo limu ng'omugenzi tannaba kufa baali banywedde wamu kacaayi. Amanyire ono avunaanibwa gwa kutaataaganya bujulizi oluvannyuma lw'ettemu eryakolebwa bwe yaggyamu obumu ku bujulizi oba ebintu ebikulu ebyali birina okukozesebwa abo abaali bagenda okukola okunoonyereza ku musango guno.